Nkulamusizza gwe munango omulungi. Nze Yusuf Kinene muzzukulu wa Ndugwa ateredde obubyo okusosotolera ensonga eno eya Kyeyi at Home. Mu Kyeyi at Home ku channel yaffe eno oba ku mukutu gwaffe guno tugenda kubanga tutunuulira ebintu ebisobola okukyusa abantu mu ngeri ez'enjawulo nga newankubadde oli mu ggwanga lyo. Kye tuyita Kyeyi at Home osobola okukuba ekyeyo mu ggwanga lyo ng'ate okikubira mu field eyo gy'omanyi obulungi. Twala ekyokulabirako, oyinza okukuba ekyeyo mulimu gwo gwa field, oyinza okukuba ekyeyo mu kulima. Waliwo muganda wange Muwanga DK aliwo obulenzi eyo mu Luweero district, naye oba mu ssaza lya Kabaka erya Bulemeezi alimye. Olwatandika Kyeyi at Home wenjogerera, ennyaanya ze yasimba mu Kyeyi at Home zitandise okwengera. Yalima ennyaanya n'alima watermelon n'atandika n'okulunda obumyu. So ye ekintu Kyeyi at Home akikoledde mu kulima. Waliwo omulala agenda okugamba Kyeyi at Home ngikoledde mu busomesa. Gwe kyonna ky'okola twagala kulaba nti okikola mu mbeera ng'okimanejinga bulungi nnyo n'okulaakulana, kubanga ffenna tukizudde tibannaffe abagenda ku byeyo bakyusa obulamu bwabwe. Ale ffe ne batuleka wano nga twekubagiza, n'obeeraawo nga buli mwezi oyagala akuweereze ssente, buli mwezi oyagala akuwe kino, buli mwezi oyagala akuwe kino, naye nga naye ali mu kkola ssente zaakola oboolyawo teziba nnyingi nnyo, naye olw'okuba alina engeri gy'azisevinga ne zitoononeka ne zitafa era ne zibeera z'amakulu. Yenno programu eno gye tuliko Kyeyi at Home tugenda kuba tubaleetera abakugu ab'enjawulo, nga olwaleero ngenda kuleetera omukugu akwatagana ne ku by'okuzimba. Ojja mulaba ajja kunnyonnyola ki ky'olina okukola gwe omuntu yenna ng'olina ka plotiko katono. Oyinza okuba kale tutandike nga tonnagula ploti, otandika otya okusevinga okugula ka plotiko? Otandika ye ploti entuufu efaanana etya? Obutagula mpewo, ebyapa, ttaka, ploti bingi nnyo, byonna bagenda kuba babikunnyonnyola. Twagala tukyuse obulamu bwaffe, tuve mu mizigo, tukulaakulane. Kale mwebale.